mkulu jeno Yoweri Tibabura Museveni avudde yone yetondera egwanga erya Kenya olw'ebizibu omukulu Muhoozi bye yalese. Ku PROJOURN Media nagamba video soka nga nojulikinga ate mwatu nojuliza mpaka lwegwako olwo no commentinga endowooza yo. Bahrain, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia yonna gye musinzira Oman mwebali kubanga ate ku mukutu kwemuli. Essaawa zino banyingiddewo ne updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda, era nga bulijjo ensonga ekyakutte wansi ne waggulu Muhoozi okuvaayo n'atiisatiisa nga wayinza okuwamba eggwanga oba ekibuga ekya Nairobi mu wiiki bbiri ye n'amajege. Ebintu bino ate mwatu Kenya abitutte personal nga bannayuganda bwe bakikoze olw'obusungu n'embeera eraga nti ate omukulu Muhoozi tasaanidde kuba mu ofiisi yonna olw'ebigambo byavaamu ku mukutu gwe ogwa Twitter. Ate gye wavudde taata we n'amulinyisa amadaala n'amuzza ku kifo kya jeno ate n'amuggyako ekifo eky'okubeera nga yakulira Land Forces mu ggwanga lino erya Uganda. Omukulu ono Muhoozi omukulu Tibabura tekyamumalidde ate mwatu n'asalawo n'agamba nti mwatu kanetondere Abanakenya ku lw'ekyo ekyakoleddwa. Naye nga bino byonna bigenda mu maaso, Tibabura yavuddeyo n'agamba nti very sorry ndugu zetu wa Kenya, also navayo n'agamba nti I'm sorry to the Ugandans who could have been annoyed by one of their officials meddling in the affairs of brother Kenya. Ate navayo nayongera n'agamba nti omukulu Muhoozi n'agamba yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti I ask Kenyans, our Kenyan brothers and sisters to forgive us for tweets sent by General Muhoozi, former commander of land forces here, regarding the election matters in the great country. It is not correct for public officers, be they civilian or military, to comment or interfere in any way in the internal affairs of our brother countries. So omukulu Tibabura ngagezaako okusiga ekifaananyi ekirungi eri bannakenya bategeere nti ate mutabani we alimu ku magezi olw'ebyo ate bye yali avuddeyo n'ayogera ebyatiisizatiisiza bannakenya, naye nga mu kutya bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne bagamba gwe eggwanga erya Kenya olayika tolitegeera bulungi ebyo by'oyogera gw'amanyi by'oyogera, naye wonaaloza ku kye bayita eggwanga erya Kenya ojja kukakkana wansi. So omukulu Tibabura bwatyo bwe yavuddeyo ne yeetondera bannakenya era n'abagamba nti Muhoozi ye nga yesimanyi is a pan-africanist, naye ebintu bye yakomentinzaawo tebyetaaga kuba ku social media ate tebyetaaga kubeera mu lukale bw'ebityo, naye ng'ate biba birina discussingibwa abantu ab'enjawulo naddala delegates ez'enjawulo ne zisinkana ne basobola okuba ng'ate babyogerako. Tibabura bino yabyogedde ogezaako tereza embeera nga bweri olw'ensonga nti bannakenya obusungu bukyabeeyongedde olw'omukulu okuvaayo ate n'abamanyira nti asobola okuwamba ekibuga kyabwe ekya Nairobi mu wiiki bbiri. Ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era subscribinga.